Kyiyitilidde mu kibulu kya Saha Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine we yavuddeyo ate n'awuubira ku bantu era n'abakyamula bw'atyo n'abakuba omuziki lyabadde essanyu jjereere. Bannange His Excellency yakyamudde abantu nze kye nnyinza okugamba kyabadde kikambwe, kyabadde kikabuka. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the elected president of Uganda, bw'atyo bwe yalabiseeko nga mwana mulenzi Big High ayimba akayimba aliwa president material. Kale kwegamba gwabadde mukwano mungi, lyabadde essanyu ly'amaanyi. Tubakulisaayo baganda baffe mwena abazze okuwagira muganda waffe Saha, mwebali kujja kikola, mwakikoledde ddala, mwatulaze obuvumu, mwatulaze amaanyi, ate ntubasaba temujjanga okwo. Ebiseera ebyo concert yabadde successful. His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine munnange yabikoze, yabyogedde era ng'abantu babadde basanyufu nnyo. Tukulisaayo His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the elected President of Uganda, omwagala w'abangi. Bannange abantu basanyuse, abantu babadde happy. Big High n'alinnya ku stage bw'ati natandika okuyimba aliwa president material. Kwegamba ne president n'ayisituka ne babibyamu awo ne Big High. Kale ng'olaba abantu basanyufu n'ogamba mwakayimba kiriba kitya nga Kyagulanyi elected president of Uganda. Bannange kiriba kitya, twebuuza kiriba kitya naye kijja kubaawo kitya. Kijja kuba kyanjawulo baganda bange. President tuli naye, president ali naffe. Kyenyinza obbagambira, kyenyinza okubajjukiza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency yabaddewo bulungi ku kivulu kya Saha era ebintu byatambulidde ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Teri agambayo n'omukulembeze wa ggwanga. Kankulaga ate embeera nga bwe yabadde baganda bange, mikwano gyange, embeera yabadde nnungi nnyo era kano akalulu kano k'owulira kabadde nga baneeza Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Embeera yabadde bantu muli omu yadde musanyufu, anti president yabaddewo ate nga omwagala w'abangi Kyagulanyi Ssentamu Robert libeera ssanyu jjereere, muba mukwano mungi. Ndowooza ebintu bya president mubimanyi, watuuka liba ssanyu jjereere. Muganda nga abantu banyumiddwa sho, abantu beeyagadde olunaku lw'eggulo. Kale kwegamba gwabadde mukwano mungi. Tubakulisaayo nnyo era tubeebaza nnyo baganda baffe okujja okubaawo okuwagira Saha. Aliwa president material. Aliwa president material. Aliwa president material. President Mawuziga. Moving up president. Moving up president. Moving up president. Moving up abantu banjagala nnyo, abantu bambugira nnyo, abantu bamatira nnyo, Dubayi bamatira, London banjagala, Amerika banjagala, Uganda banjagala.
lyabadde essanyu jjereere. Mwana mulenzi King Saha yakikubye mwana mulenzi mwana mulenzi Big High. Weebale nnyo okupafominga bulungi, weebatyo ka vibe kabadde kyekyo, kale kwegamba buli kimu kyabadde kirungi nnyo. Mwebale mwenna abeerekereza ate okujja okuwagira mukwano gwaffe muganda waffe King Saha olunaku olw'eggulu. Banange twasiimye nnyo. Yes, embeera bwe batyo bwe yabadde. Baganda baffe His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yabadde obulungi nnyo. Banange lyabadde essanyu jjereere. Tubayanziza nnyo mwenna abaze okuwagira mukwano gw'abangi kya King Saha. Bannaye lyabadde essanyu jjereere. Kulikayo nnyo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellence na mwenna abaze okuwagira muganda waffe King Saha. Olunaku olw'eggulu lwabadde lunaku lwa njawulo, so mukulike eyo, tubakulisizayo ddala. Kubakulisizayo nnyini ddala. Mwebale nnyo kuwagira muganda waffe King Saha. Embeera bwetyo bwe yabadde.